nkwanirizaako gwe mugana agenda mu maaso n'okubanga ogoberera akatabo akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku era nga ogoberera omukutu gwaffe guno ogumanyiddwa nga Learn Luganda oba guyite yiga Oluganda. Tutunuulira akatabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku, olugero oluggwayo nti Ezinunula Omunaku Lugaba azitunga kiro ensimbi. Olunaku lwaleero tukyatunulira essula yaffe ey'ekkumi era nga abasembayo okuwulira essuula eri mwakiraba nti nno Mikolo ne munne baali bamaze okuddayo ku kyalo gye baali bawangaalira ewa mwami Kirimuttu eyali abalonda oluvannyuma lw'okutta omusota oba ttimba eyaleegezaako okutemula omwana wawako omulenzi yali alunda embuzi. Era tulaba nti mu maka ago mwakyalamu omukyala gwe baali balina okuwerekera bamuzeeyo ku kyalo ekirala, naye bwe baabuuza baali bali abeeteefuteefu okuwerekera omukyala oyo nga bamuzzaayo, agalenzi g'awaka agalabika nti gaali mmekete mu ndabika ne gatya okuwerekera olw'ensonga nti empologoma gaali nnyingi nnyo mu biseera ebyo nga ziri abantu mu bitundu ebyali biriraanyeewo awo. Naye Mikolo ne munne bo baasalawo bamire omwoyo ng'enkoko emira ensanafu, batunde omwoyo ng'enkoko emira ensanafu bagende bawerekera omukyalo oyo bamuzzeeyo. Era byonna ebyaliyo, empologoma okuwagula ne ziri abantu, ne ziri omukyala yalina omwana, ne ziri obukoko n'ebintu ebirala bingi nnyo twabiraba. Batta empologoma bbiri ezaali ku kitundu ekyo, n'abantu okuba nga bakungiriza era bagenda okudda ku kyalo ng'amawulire gasaasaanye dda nga bwe batta empologoma. Era twasemba okulaba nti bwe baatuuka ku kyalo, amawulire ago ag'abalenzi abaali basse empologoma gaali gatuuse ku mwami amanyiddwa nga Byatisororo, era mu kiseera ekyo n'abatumya embuga asobole okubabuuza akana n'akataano. Awo we tugenda okutandikira. Agamba bw'ati: tetwalwa nga tusituka n'enfiirabulago nga tugenda mbuga. Omwami twamusanga atudde ku kituuti nga kwaliriddwa amaliba ag'ensolo ezitali zimu, nga kuliko amannyo g'envubu n'amayembe g'enkula n'embogo n'empiri enkaze n'ebyoya by'ennyonyi eza buli kika era eza buli mabala. Yali asumise olubugo lw'ennenge era nga yeebulunguddwa abantu ku njuyi zonna. Yali musajja gwe bayita mumpi atunda kwa kyeya era nga mukuubukuubu. Omutwe gwe gwali gwa kitebe, enviiri ze zaali za kawemba, emimwa gye gyali gya nsaya, ekifuba kye kyali kyagaagavu era nga kisibaganye kabambaggulu, amaaso nga galuwuka era nga gatunula bijjijjidde. Ennyindo ye yali nfunda naye nga wansi ndeeruufu, amannyo ge nga gaali ng'amasongolankuyege, amatu ge nga gaawukana katono ku maleere. Yalina obusulukuttu ate ng'ayogera aŋooŋootera olw'ekinnyindwa era nga bw'assa omukka afeekeera bufeekeezi. Amagulu gaali ga butagali, ekiwato kyamakudde era ng'atuula afutubbadde olw'entumba gye yalina. Mu bantu abaali bamwetoolodde neekalirizaamu abantu babiri, mu bano okubonaabona n'oluvannyuma essanyu lyange mwe lyava. Omu yali muwala, omulala kaali kasajja kaakula nga kannakwale. Omutwe gwako gwali lwijja lwennyini, amaaso nga ga lwenge era nga katunula kamoozoola mamoozoole. Ekirevu kyako nga kye kikasinga obunene, amagulu n'emikono nga minyolo bunyolo gya ŋŋoma ate nga koogera kabundugguka. Kaali kasajja ndalagge. Abantu abamu oba nno baakasala busazi bigambo lwa kukatya, baatugamba mbu kaali kalogo era nga kasezi nga katwala balamu. Okumanya nga baakatya ne bakamala, baatugamba nti
ng'amabidde kayinza okugaloga ne gasaala era n'omwenge ogukyali entwere nga kagukeekuza. Akantu ako nga ke katabani k'omwami akakulu. Omwami Pyati Sololo yali mutaamuufu eyajjula akazoole n'embazuulu. Abaana be nga tebawuunibwako, wabula mpozzi ng'oyagala kubikusiriza ku nnyindo na kugendera ku kisago oba ku kibabu. Nga tumaze okunyumyamu ebiti nga 2 oba 3 oba ekituufu nandigambye nti nga tumaze okwanukula bye yatubuuza n'atusiibula. Naye yatujja ku muggalo kubanga twali ku bwerende nga tutya okubaako kye tusobeza mu maaso ge. Eyo y'essula yaffe emanyiddwa nga ey'ekkumi egamba nti empologoma n'ekitiibwa kyayo. Tugenda ku ssula y'e11 egamba nti olubaya lwagoonya. Olubaya lwagoonya y'essuula ey'e11 era awo we tugenda okutandikira omulundi omulala. Bali kubanga obadde onyumirwa akatabo kano yongera okulaba era osubscribinge tugende mu maaso. Beera bulungi.